Okwogera bino abavuzi ba boda boda babadde batalaga stage ez'enjawulo mu Kampala nga basomesa bannaabwe ssaako n'okubakunga okugondera ebiragiro kubanga singa tebakikola ate bandizibwa ku katebe gye babadde. Twebaza pulezidenti okututa okudda ku kkubo ale naffe ng'abakulembeze tetulemereddwa kukola mulimu gwaffe kuba tweyama nti tugenda kusomesa bannaffe wadde ebirumiramu ebiri kuba ne gavumenti emaze emyaka 3-5 ekyalina ebirumira kati ateffe ababodaboda nga tete tulina na mukono nti gwakyuma. Bano balambudde siteegi okuli eyina Teete Wandegeya ne mumasekkati ga Kampala okulaba oba nga bannaabwe bagoberera bulungi ebiragiro by'omukulembeze eggwanga ssaako ne ministry ey'ebyobulamu. Steven Byaruhanga nga yakulembeddemu enteekateeka eno ategeezezza nti eky'okuteeka ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga mu nkola tekyandibadde kizibu wabula balina obuzibu bw'abavuzi ba boda boda abatalina siteegi we bakolera nga bano bagaana okugondera ebiragiro bino era nga kye kiseera gavumenti ebeeko kyekola. Ababodaboda just abayita mu buyisi bayinza okuvanga eyo bakisa munda eyo munda nava mu byalo najja mu kibuga ng'aze kubba aze kusika obusawo aze kugoberera abapolitisiani avuge piki agenda abapolitisiani afunye omutwalo afunye 15 tebakabyanza tebalina bigendo mu bodaboda ebyabo byakutawanya mu mulimu gwa bodaboda. Kyokka abamu ku babodaboda bategeezezza nga bwe baagala okugoberera amateeka wabula n'abasaabaze bennyini bazibu nnyo naddala ku ky'okuwaayo ebibakwatako era nga n'ebitabo bibagula bibatulaze bikalu tewali yadde erinnya ly'omusaabaze lyonna newankubadde nga basaabaza bangi. Kifaananako nga bona linnya ennyonyi ng'ogenda bweru bw'oba ogenda ku linnya ennyonyi information yonna bagikuggyako era teri gwe bawa airtiket. Aseze wala bakujjako ebikukwatako naye ate ekituluma omuntu bw'agenda ku linnya boda n'omusaabajja se namba y'essimu ne gy'alaga ate nga kimugjako waya ng'anyiiga kuwandiika tebakkiriza ddala omusaba amannya ke ng'agendewo omulala omulala ayagala okukola ye ng'amuteekako buteesi. Abasaabaze abatambulira ku boda boda be twogeddeko nabo batutegeezezza ng'ekyokuwa aba boda boda ebibakwatako bwe kitayinza kukola kubanga kyandyongera ku bumenyi bw'amateeka so nga n'abamu bagamba nti bwe bawaayo ebibakwatako babatawaanya naddala mu budde obw'ekiro. President Museveni, mukama waffe tukusaba oveeyo mu bulambulukufu otereze ekintu kino nzesira ate n'ekirala ekisinga okusesa abantu bano aba boda boda n'okuwandiika tebamanyi kuwandiika kati twebuuza ebintu ebyo bagenda bikola batya. Osooka n'oyagala omuwe ennamba y'essimu omulundi gumu ziba ziwera 8 ogw'ekiro n'alyoka kubira n'akubuuza oba enkyo n'agenda enkyo n'asobola okugenda omwami ogenda okumunyonnyola nti munanga abadde wa boda boda ng'amaze okuyisaamu empi kati awo kyona kyona kitwetera okutabanguka mu maka era ekyekyo eky'okubagabira ennamba z'essimu bano aba boda boda bazibu nnyo. Mu ngeri y'emu abavuzi ba boda boda bakukulumidde eky'enteekateeka ya gavumenti okubagoba mu kibuga era ne basaba gavumenti egoberere enteekateeka eyasooka KCCA gye yali eyisizza ey'okulaba nga basigala bakola. Omuntu akugamba nzija ku paliyamenti ntwalako ekotoli y'omoolo bangi bazikozesa ino mu kibuga naye ngawe mbu ekintu ky'okuza oba ennakaseera ate okitwale paka kibuye mu laawundi gy'osanga boda boda ekyo kiba tekisoboka. So saagala olyava erya mulimbe nti boda boda mbu firi zooni eno Uganda yaba fenna so gyamukakasa geno oli musajja wa kitiibwa wozooyita mu polisi wona erinnya lyo liri smart saagala bantu bakutomeze aba boda boda mu kibuga mwetuli tugenda kwetereza nga tuli wamu ne gavumenti. Ekisinza okukaluubiriza bano bwe kuwandiika abasaabaze nga kino kivudde ku muwendo ogw'aba boda boda abawerako abagamba nti tebamanyi kusoma yadde okuwandiika. Kino kyawalirizza ekibiina ky'abagoba ba boda boda ekimanyiddwa nga Century okukunganya ababodaboda bonna mu kibiina kino abasangibwa e Bulaga mu disitulikiti ey'e Wakiso ne babasomesa kigambo kibasobozese okuyiga okusoma n'okuwandiika basobole okuteeka ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga mu nkola. Omukulembeze waffe Chairman Kaule mu disitulikiti Wakiso atuleetedde omusomo omulungi ogw'okusoma okuwandiika n'ebirala kwerwanako ng'ababodaboda tusoma waliwo okusoma okukanika. Abakulembeze bano baagala gavumenti ebakwasizeeko kubanga omulimu guno munene nnyo gye bali. Mark Jackson Kasule ne Richard Mwanje BBS Telefina gambuze mu ddiiro lyo. Identification card.